Naye era yekyanze. Gwe omuleetera okwekyanga. Ate ntya? Gwe omukazi omubirabubira, omukazi omulondwera. Nze aŋŋamba, tooza taŋŋamba. Kankubuuze, obeera n'omuntu gw'oyagala, awo essimu n'emukubirwa neyeesigamuko, kati n'atandika Kankubuulire, Mu nsi muno buli omu alina ebyama. Olw'okuba nti Jane girlfriend, tekitegeeza nti buli kyakola ogenda kimanya oba agenda kikugamba. Tekitegeeza nti olina okumanya ku buli pulaani ze nabyabala. Kitegeeza gyeri essimu ezigenda omukubirwa nga ziri ku nsonga ezo nga tosobola zoogerera w'oli. Olw'olumu bannange, Eric, kozesa ku mutwe gwo. Tugamba nti ate naawe ozze ku side ye. Asi ku side ye, naye nze nsobola omutegeera. Gwe nkumanyi, tebakuŋŋamba. Nedda, nze ngezaako omutegeera, naye ate ye ndabira ddala nga tantegeera. Kati kyembadde mbuuza, oba olabye otya we mwesonyiwa? Kubanga buli wembeera okumpi naye ndaba emirimu gyange gifa, obudde mbumu, ennaku zino mbumuwa nnyo okusinga emirimu gyange. Kwegamba ki, nange kimmazeemu amaanyi. Kati kankubuulire kino, Eric, mukazi wo oba omwagala ate ng'omwesiga, omanyi love and trust bitambulira wamu. Trust is another name for love and love is another name for trust. Naye oba tosobola mwesiga, awo munnange omukwano gubalemye. Osegera ewatali.